Sako, mwebale nyo okutugoberera amannya mbeera wasuwa Emmanuel, mwebale gye mukwasaganya mwebale akaddeke mutuwa tubaagala nnyo nate tubaagalira ddala. Mu Uganda muno bwebaayo celebrity omu ku ba celebrity asinga okutunuulirwa ennyo n'okugobererwa ez'amaaso, Farida Nakazibwe owe NTV y'omu ku bo, lwaki nti bye nkyogeddemu etyo? Farida Nakazibwe ono ensi emusaako nnyo amaaso n'ebirowoozo, omuntu ayinza okubuuza lwaki bwe kiri? Ansa eri simple nnyo eyinza okukuddibwamu. Ekisooka kya byonna ali so famous. Ekyokubiri ayambalagana nnyo n'abantu ku internet okwo tabaweeza. Kye bamulabamu ku radio oba ku TV kyawukana nnyo ku muntu oli bino gwe mu gwa ku internet okavuma nawe mulala n'okwemula. Munange omukyalo ono buli ensi lwe mulabako ng'ayambadde engoye ng'olwo olwa gawuni bamulowoleza nnyo mu kwagala okumufumbiza. Era buli mwaka olyaga Farida kati agambye agenda afumbirwa. Farida Kachino akikozesa nga teeke ey'okutundirako ebintu bye. Farida he's an influencer owa kampuni emanyikiddwa nga Maria's Bridal. Omulimu gw'okupromotinga gawuni za Maria's Bridal azambala gawuni ez'enjawulo n'aziteeka ku market abazaagala emusobola okuba nga muzigula gawuni zi make up n'ebirala. Kati so bw'abiteekayo of course ateekerawo captions ezitera okusambalaza abantu nga bw'olaba caption yafulumye nti ateekateeka kufumbirwa omwaka guno. Ekyokubiri ekireetera abantu okubeera interested nnyo mu Farida kwe kubeera nti Farida omukyalo wa substance akagamba ku mukwano gwange bamuyita Shira yakangamba Shira ono muganda wa muganda wa DJ Eriko Shira nakolereyo mu banka emu yangamba nti I am a lady of substance okitegedde era ddala indeed she is. Gudyo nani Farida naye yoyo she's a lady of substance nti bw'otunulira Farida abantu ba hostinga n'embeera gy'awangaliramu n'amagezi abantu gebalooza g'alina you can't believe nti alina ebizibu n'obufumbo oba mukitegeera. People tend to think nti abantu nga Farida they are always perfect mu buli kimu so nga munange baba n'ebizibu abo bw'olaba kilo nga 18 nga ziri awo zimumenyedde mu nsawo. Omukyalo ono y'omu ku baze batoba n'obufumbo olumba ki she's very successful mu bintu bya counseling biki biki okusinga n'obuvunaanyizibwa ensi yandimusuubidde okuba n'omusajja w'ebbe kubanga Farida tasobola kuputa access nga musajja yenna ono mu gwaka b'emu state abahostinze bangi kyemanyi abamwegenjize naye alemeddwa okuba n'omusajja ali agugamba nti oyo yatandikira ku musajja oyo gwe yakolanga naye ku NTV gwe yazaalamu abaana babiri baalina then abo ne baawukana n'afuna Haji Kigongo ne babeera ebbanga ne babeerawo ne baawukana ne balemagana. Bwe balemagana ye waava omufere ya mufera eyayitanga dokita asikaali sali asikaali kiyakola Farida okitegedde n'atuuka n'okumutikka n'amutwala Dubai n'amuppa embaga nga Farida amanyi nti bw'aliringa naye aliringa na dokita kumbe bba wa sikaali oba okitegeera n'atuuka n'okwetuuma Farida Nakazibwe sali era sali neribulanga empewo oluvannyuma lwa gwasala okufuuka ekizibu. Aina n'omukazi wa kyali wange bwe yakwananga eyo e Bungereza kyali wange yambuulira nga omuvubuka oyo bulaba obuzibu bwe kugenda nga afeera bakazi baki bagagga era omuvubuka musajja teyamuli bulungi kyali wange bamuyitanga Mike omwekijali bagamuiza kwa mumanyi yangamba ema akasajja katufuukira ekizibu kakwana mukazi ku mukazi okitegedde era ninkaabya naye mwana wattu Farida bamufera omusajja yafeera Farida mu ngeri nesobola ki. Kati so bw'otu abantu ba wansi sijja bayita bantu wansi but bano abantu ba bulijjo oba tunuulira abantu bali mulimu naye singa Farida ekisonga kya byonna bubeera mulozo ba balina omusaayi gwa bbulu babasuubira okuba n'amagezi mangi babasuubira okuba nga bategeera nnyo bo tebali mwalaavu emitima gyakaluba n'ebirala bingi ensi be bebulabiramu okitegedde era ebintu bingi nnyo abantu bajo batakkiriza nti basere babikola tolina kulya kikomando tolina kulya ebifo bya layisi tolina kukola booti laavu yenna okubeera perfect tolina kunuba gomanyi trauma ne depression ebeera waawo ku baserebu ennaku eyawo gimanyi n'okutulugunyizibwa olwofe otali baamaanyi nnyo obeera mu trauma nga lwotokusumbwa onakugamba kino olagamba kiri okukitegeera
wano mwe atulugunya ko samu ye banange eh nangamba emma ngenda kukwabye nengamba what so neka tutwa kalubalu okola chibwama kati so Farida bambi ebele jirugu kuziba wangaliramu owekitegeera so Farida simanye bya bufumbo bye tebili shua because Farida omulimu gwe kulanga kampuni ya Penny Bridals amabia Bridals penny gudi ya jiranga spice there so ekyo tebu kyesiba kunyo bwali bakufumbira ja kufumbira ate engeri yalumako ku musota wa kati bwafuna mutegula nga agenda kubira libidde otherwise ebyofumbo zisibira kunyo kubanga yamanti yafuna nze basomanyiki